ekiriwe kigenda maaso chatuka kwa America mu lutalo Vietnam system bwevunda nga yingire mba mafia ebamu kyetuyita aba America bayina ekintu kye bayita fragging bakijja mu this fragmentation grenade bayina obutemu bwagenda maaso mu Nigeria bwe Vietnam nebajja otamu nebakoyininga otamu yamajje bayita fragging an attempt or an act of killing a spiria, a commander, nga uli musirikali na weno omutta. So America chaba tuka kwa bafirwa ba officers nga luenda something. Nenga abata ba America ba nawe. Abasirikale, research says, abakolebyo either, system, weno ba lutaro rubano mukese. Nga baga otuta commander, yotawa commander ba wera, osanga commander in chief, anana wana waliziwa, to withdraw. Oba mafialism bwe yingiramu munyagwanga ni government nsobola okukolagana n'omuntu akuma Danistan ne musubize guru kunsi na Danistan fragging bajiko ekintu okweria okwesanya okwabo okwesanya nga mweria mwika kibawo mu kintu ekitamye abakirimu ngabola NRM werudewo n'abasirikale benyina bajikuma bayinza kuba gyetamiddwa gabajitamidwa nga bango kozesa serikali bakuma government bakuma NRM abasirikali bakuma government ye NRM emyaka ana bayinzo ko nyinyi bajitamidwa nga binyinyi batami ne baganga bango kati okozesa to frag off their commanders echo chintu te kisangi kama majero musana will testify eko a soldier killing his senior chechintu ekisemba yo okuba ekizibu ennyo mu majje bakokuuma n'omugirawo exactly so fragging naye njagala ndabya nalabya benarem nga bulijjo baba nga bachiwotalinga down bachitwala ngecho kusaga mukuru kiwande ekintu kino embara